Paalamenti y'eggwanga yakizudde nti ekitongole ky'ebyobulamu Ministry of Health yakwata obuwumbi 17 mwe miliyoni 705 neziwa eddwaliro ly'e Mulago okusupplyinga eddagala okwetooloola eggwanga Uganda ku bannayuganda obukadde 40. Naye ekyewuunyisa nti ekitongole ekyo kye kimu ne kikwata obuwumbi 18 mwe biliyoni 2 ne baziwa ekitongole kya URA okugulira abakozi baabwe eddagala. Nti just ekitongole kya URA ekitaweza yadde abakozi abawera 2,000 oba 3,000 ewadde ssente mpitirivu ezisinga ezigenda mu ddwaliro ly'e Mulago okujjanjaba bannayuganda obukadde 45. Nti just ekitongole ekisolooza omusolo okujjanjaba abakozi baakyo beetagisa ssente empitirivu ezisinga ezirina okugenda e Mulago zijjanjabe bannayuganda miliyoni 45. Budget egenda ku bannayuganda miliyoni 45 n'okwetooloola eggwanga lyonna ntono nnyo, era ey'ekitongole ekya URA ey'abakozi baayo obujjanjabi bwabwe ssente zaabwe nnyingi nnyo zisinga essente ezijjanjaba bannayuganda bonna okwetooloola eggwanga lyonna abali mu bukadde 45 ku bukadde 5. Kaakati njagala mwebuuze, mwe mulowooza baana abakola mu URA era be bawa budget y'omusimbi omuyitirivu okubajjanjaba, era ng'akagurupu akakola mu URA kali so more important than 45 million Ugandans. Tosobola kuŋŋamba nti okwata biliyoni 17 noziwa eddwaliro ddamba erina okusupplyinga eggwanga ddamba bannayuganda bonna n'obawa ssente ezitenkanankana yadde essente ezirina okujjanjaba just akagurupu k'abantu abakola mu URA. Njagala mwebuuze, mu URA mulowooza baana abakolayo kagurupu kaabwe obujjanjabi bwabwe bo ng'abasolooza omusolo bwa muwendo nnyera bwa nsonga nnyo nti bulina okuweebwa budget enneneko okusinga budget erina okugenda ku bannayuganda miliyoni 45 oba miliyoni 5 ez'abannayuganda. Nti obulamu bw'abannayuganda abayitirivu tebulina nnyo makulu okusinga bano abasoloozi b'omusolo balina okubeera abalamu era balina okubeera nga bategeera bulungi nnyo nga balamu bulungi nnyo okusobola okusolooza mmwe miliyoni 45 oba miliyoni 5 ez'abannayuganda. Awo olabira nti bannayuganda muli so useless in your country, nti abantu abali mu buyinza, abantu abatulidde essente z'omuwi w'omusolo bali so more important than you Ugandans abawi b'omusolo. Awo n'olaba omuwumba tutavaayo n'agamba muzeeyi tova ku maini, we don't need change. Tosobola kuŋŋamba nti okwata biliyoni 17 noziwa eddwaliro ly'e Mulago erigenda okusupplyinga eddagala mu ggwanga ddamba n'okwata biliyoni 18 mwe miliyoni 2 noziwa just akagurupu k'abantu abali mu URA ku bujjanjabi, just obujjanjabi bwabwe bwokka nga tekuliiko yadde ekirala, yadde emisaala, yadde ki, just their treatment. Bw'oba ogambye nti basupplyinge eddagala mu ggwanga ddamba, lwaki ate oteerawo akagurupu k'abantu abamu obujjanjabi obwabwe? Kyogamba ffe obujjanjabi bwe batuteera mu malwaliro gaffe bo tebubakolako, bo tebasobola kugamba nti nno obujjanjabi obwo nabo bubajjanjabe. Lwaki mu separatinga obujjanjabi nti bano balina kujjanjabibwa waabwe na bano balina kujjanjabibwa waabwe? Ezo sente ze mukwata ne muwa akakundi akamu aka URA enti za bujjanjabi bwabwe, lwaki temuzikwata ne muziteeka mu malwaliro g'eggwanga Uganda gonna awamu ffenna ne tujjanjabirwa awamu ne tufuna service nga bannayuganda?
what is so special about those people in URA nga mwino baterawo special treatment nti yo treatment yaabwe eyina kubeera yanjawulo era ne budget yaabwe eyina kubeera separate teyina kubeera wamu n'ey'abannayuganda bonna okutwaliza wamu kitegeeza bo balina okufuna obujjanjabi nga bwa mutindo buli ku international level ffe bannayuganda tubeere mu ggwanga eritaliimu bujjanjabi tukunkumuke ng'ebiyenje bo nga bakulaga nti nno balina okwekuuma nga balamu. Toyina kuyinza kuŋŋamba nti okwata ssente n'ogula eddagala mu malwaliro ga gavumenti ate n'oddamu n'okwata ssente n'oziterawo akagulumbu k'abantu abamu nti balina okufuna obujjanjabi bagenda bufunawa. Ekyo kiraga nti obujjanjabi bwe butuwa tebuli ku mutindo era tebumala nti nammwe kennyini temusobola kubwejjanjabiramu. Y'ensonga lwaki mweterawo ssente ezammwe eziri separate ng'ate na nnyingi nnyo zisinga ez'abannayuganda bonna okutwalira wamu. Ffe mutuwa obujjanjabi obw'ekiboggwe mmwe mwejjanjabe ku nsimbi y'omuyiwu w'omusolo mwejjanjabe mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa era ennungi. Lwaki temwejjanjabira wamu naffe? Lwaki mweterawo obusente obwammwe obuli separate naffe ne mututerawo obwaffe obuli separate? Awo n'olaba omuwumba tuutu ng'avaayo akugamba muzeeyi tava ku maini NRM ekoledde bannayuganda. Mujja kunkumuka ng'ebiyenje paka ng'amagezi gazze. Akategedde kubira Mukama engalo ez'amaanyi oleekaanire waggulu nti protest vote 2026 sawa ya kukyusa ggwanga.